Zimba ne Stone Roofing. Ewagidwa Stone Roofing Uganda Limited. Stone Roofing Uganda Limited esangibwa Nansana okupi n'ekisawe kya Municipal Council. Ekitufuula ab'enjawulo kuseresa ekibalemeseza okuzimba ebizimbe ebinene mu bulamu bwabwe oba okuzimba ekizimbe ng'ekyo bakalina birowoozo byabwe. Bw'obanga okula bingi ebijja bikwezimba mu birowoozo byo. Naye obuzibu bwe tuba nabwo kwe kulondako kiki ekyo kinaaba eky'omulamwa era ekinaaba eky'amakulu mu bulamu obwo. Okuzimba kwange kwatandikira ddala mu buto nga nzimba nga kuno okw'okuzannya. Era nze neesanga nga ngamba abantu nti nazaalibwa ndi muzimbi kubanga nkeera ku makya ng'omuntu wagenda ku site okuzimba natandika kukwata mwiko kuzimba. Mali 4. Okutta omwiko. Nga nkutta omwiko nali nzimbira maama wange toy mu kyalo. Naye kye yandabamu ye muntu eyasooka okunzikiririzaamu. Oluganda nti olw'okuba yali mu Bungereza nga yaso apasuwinga law ate ng'alaba ndi mu scout kuva buto bwange. Naga ngeri gy'oli omu scout wali badde ofuuka munnamateeka oyingira amagye ga Bungereza ofulumire mu court martial. Ne mugamba nti nze sikyerabamu. Nze njagala kuba mu ki? Muzimbi. Da yambuuza naye gwe mu famire yaffe wali olabye ey'omuzimbi. Nengambe ingeri jatari yore kambela asoka. Toti anga kubela asoka mchintu. Chiba sibye banje la chiba kumide mabeja. Ntibati okusoka. Gwarieyo nga tugabana engeri jenatandikamu okuyingira obuzimbi. Gwari mutima ogusazeewo okufuuka ekyo. Saina buyigirize mu kusoka obunfuulo omuzimbi. Naye omutima gwange gwe gwasoka okufuuka ki? Omuzimbi. Kale olwo n'entandika okugoba ekirooto ekyo okugoberera omutima gwange n'ensobola okuba nti nsobola okugenda nsome ebyokuzimba nsobola okugenda okuyiga kubanga byanjawulo waliwo okuyiga n'okusoma.